Olunaku lw'eggulo eyali Ssaabaminisita Mama Mbabazi yavuddeyo n'alaga enteekateeka z'alina okutalaaga disitulikiti ez'enjawulo mu ggwanga nga yeebuuza ku bantu mu kaweefube gw'aliko okwesimbawo ku kifo ky'obwapulezidenti. Omwogezi w'akakiiko k'ebyokulonda Jotha Mutalemwa agambibwa okuba nga ye yali yategeezezza nga Mbabazi bw'atalina kutandika kampeyini okuggyako ng'ekiseera kituuse. Ekyaffe kiri ku kampeyinizi nga tonaba kuyitira mu nominationsi ate oli eyo oli mulwalizi. Ssaabawolereza wa gavumenti Fred Ruhindi ategeeza nti Mbabazi wa ddembe okutalaaga eggwanga kubanga ssemateeka amukkiriza okukikola era ng'ajja kuba talina tteeka lyamenye. Alina obuyinza mu kawaayiro akookusatu mu Presidential Elections Act okugenda okukonsaltinga abantu ku manifesto engeri gy'anaatambuzaamu emirimu gye. Wabula Ruhindi ategeezezza nti kino Mbabazi alina okukikola ng'agoberera amateeka amalala agamukkiriza okkuba enkuŋŋaana. Eri yennyini Presidential Elections Act, Electoral Commission Act wamu ne Constitution yaffe ne Public Order Management Act. Ye Ssaabawandiisi wa NRM Kasule Lumumba agamba nti Mbabazi bw'aba agamba nti wa NRM ekibiina kye kirina okumuwa olukusa so si kwewaggula bwewagguzi. Mukimanyi bulungi nti olina omitendera gy'olina okuyitamu okufuuka okukwata bendera y'ekibiina, so emitendera ekyo agimanyi bulungi. Nkuyegeza ezisooka okufuluma enswa ne ziryoka zifuluma. So ebintu bwe biba nga Mukama yabitegeka nti n'eziba enswa nazo zimanyi budde ki obw'okufuluma. Lumumba agamba nti tannaba kufuna kwemulugunya kwonna ku Mbabazi. Akakiiko akakwasa emisako kalina okusinziira okumukangavvula. Mbabazi okuvaayo n'ategeeza nti agenda kuvuganya Museveni ng'asinziira mu kibiina kya NRM. Lumumba agamba nti takirabako buzibu wabula erinnya lye liyina kuyita mu lukiiko lw'oku ntikko olufuga ekibiina kya NRM. Tovaayo n'obuukira mu National Conference oba olina okuba nti oyise mu mitendera gino emirala n'olyoka erinnya ne lituukayo. Lumumba era olwaleero asisinkanye abamu ku babaka abeesimbawo nga tebalina kibiina mwe bajjidde naye nga bakolagana n'ekibiina kya NRM n'akola okulabula eri eggwanga nti abo bonna abeewandiisa mu kwewandiisa okubadde okugenda maaso mu NRM bandifiirwa ebifo byabwe kubanga etteeka terinakyuka. So abo abakikoze mu butamanya bannange naalisabye muzze kaadi zaffe kubanga bwe banaaba bagikutte kadiyo basobola okgitwala mu kkooti ne bagikozesa obukulembeze ne bugenda ne bukuva mu ngalo. Naye ate nga ffe tugamba waali badde olindako tulinde paalamenti esooke eyise kye baagala okukyusa mu ssemateeka wa Uganda. Jingo Francis, NTV ku ssaawa emu.